olwaleero ne tumusaba Allah atuwa obulungi obukalimu ate era atutaasa obubi obukalimu. Babu tahrim alhasad, babu tahrim alhasad, mulyango guno tugenda kunnyonnyola obwa haram bwensaalwa. Tugenda kukulaga obwa haram bwensaalwa. Ensaalwa twagikoonako ku muhadiifu eyayita emabega, wala tahasadu. Netugamba nti imaamu yaleeta omulyango mulamba gukwatagana ku nsaalwa. Ensaalwa kyeki? Imaamu nawe yagyogerako n'agamba nti huwa tamanni zawaalu ni'ma an saahibiha. Kyebayita ensaalwa ye muntu okwegomba, ye muntu okwegomba okuggwaawo kw'ekyengera erinnyini kyo. Omuntu okwegomba gundi oyo singa ekyengera ekyo kimuvaako, ekyo tukiyita alhasad. Ne wabaawo naam omuntu okwegomba nola munno n'ekintu kyonna kyalina n'ogasinga kimuvaako. Waliwo abamu abatuuka ku ddaala erigamba at least fenna tukifiirwa, fenna tukifiirwa, n'ataba nakyo nange nesiba nakyo netubeereraawo. Ebagiyita hasad, sawa kana ni'ma din, kiyinza okubanga ekyengera kyeweegomba kiveewo kive ku munno nga kyengera kya ddiini, mujjumbize ku ddiini. Nogamba singa lukeera olunaku eimaani yeyo n'emuggwamu yonna, neweegomba munno obukkiriza bumuveeko, obukkiriza bumuggweeko, ayinza okuba nga Allah subhanahu wata'ala yamuwa okusoma Qur'ani bulungi nnyo, watatamanna neweegomba singa ekyo ekyengera kimuggibwako. Ayinza okuba nga Allah ayina kyeyamuwa mu busiraamu kyategeera obulungi neweegomba Allah singa kimuvaako. Au duniya, ayinza okuba nga ayina kyengera kya duniya naye nga kyeweegomba kikole ki? Kivuveeko. Eyo hasad. Ensaalwa teri ataba nayo, teri ataba naki nansaalwa, wabula ebikkibwako ebaako akabikka. Kati akabikka ako buli lwokasumulula kitegerekeka n'ogifulumya, eyo tabu. Hasad kirwadde, kubimu ku birwadde ebitawaanya abantu. Ensaalwa kirwadde, mubimu ku birwadde ebitawaanya abantu. Era omuntu w'ensaalwa ng'ensaalwa tennakosa nnyini yo, gw'ogiweereza makulu, gw'okwatiddwa ensaalwa nga tennamukosa, esooka kukosa ate ggwe kennyini, kubanga ekumalako emirembe n'ekulwaza.
buli lwe olaba fulani aguzaate enkofiira empya ya rabbi siramu bulinaku mmusabira allah aleme kufuna ate ayongedde ekirala mungu nga towuliriza saala zange osabirira allah amuggyeko ebirungi kati miskini ono gwokwatibwa ensaalwa ye tamanyi nti omuyinako ekizibu era olufuna enkofiira yempya ajja n'akutoolya ku ssala musalamu aleikum kati gwe nojjula muli n'owulira nga ofa naye ate takimanyi nti ofa kati ensaalwa esooka n'ekosa nnyiniyo bubi ate bwekuyitirirako ennyo etuuka ekiseera neyejjayo yokka yadde gwe toyagala eveeyo naye evaayo nga bagimanyira mu bigambo jesi omuntu asobola okwogera bwogezi bigambo noga siramu ekigambo ekyo akijjeewa kati akhiran allah akulaga nti gwoyogera naye ayina ensaalwa yemwe abagagga bokuno nno gagga bokukitundu omwava ayinza okwogera ekigambo ku kyalo ekigambo kivudde wa akikuwa obukubi awo mumaaso tekiina negye kivudde oba kitegereka nwo newewuunya entandiko y'ekigambo kivudde ku ki subhanallah bambi misikini naye ayagala okikuuma n'ekivaayo kati biseera erimu allah akulaga osobole okwongera ku adhikaari osobole okwongera ku adiya z'olina okukozesa bw'oba obadde nga wegayalirira ku makya yongeramu kubanga allah subhanahu wataala yakugamba wa min sharri hasidin idha hasada aye nkulu nnyo osaba allah okukukingiriza hasid owaki owensaalwa idha hasada kyakitegeeza nti oluusi aba nayo naye nakireka naye eryo lwakijjayo kati osaba allah nti wonna wafulumiza ensaalwa ye nsaba allah ereme kunkosa ensaalwa n'ekiiso byonna tebyawukana nnyo kubanga ekiiso kiva ku ki ensaalwa gyekuma bweyitirira ennyingi ennyo ate ekuzaalira ekirwadde ekirala kye bayita ekiiso nga tosobola kutunula ku kyengera kya munno ne kisigalawo abada ayinza okugula engatto mpya ttuku owekiiso n'agitunulaku oguza akagatto oba wakatambula wanoline soole n'ebuukaku nogamba abachina bano batunda ebigate ovuma abachina naye nga si muchina asula waliwo akoze eki agikubye ekiiso tabaraka llah nabwe kityo alhasad ensaalwa kyekimu ku bintu ebirwadde ebibi ennyo allah takuyambye ennyo n'atabijja mu kifuba kyo oba wamutawaana nnyo kubanga oyinza okufundikira nga ne munno omusudde mu kabuli gwe kennyini n'ekiiso kyo ng'omuyingiza kabuli nga teyandigiyingidde mukimanyi ekyo omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti abantu abasinga okufa obungi ennamba ennene esinga okufa bafa kiiso aktharu man yamuutu min ummati ennamba esinga okuba ennene ey'abantu abafa gwolaba bulwadde naye nga si bulwadde asula olwemukubya ekiiso n'alwala n'atugamba ekiiso kisobola okuyingiza omuntu ekabuli obantegereka kisobola okuyingiza omuntu ki naye kati ekiiso kiva kuba nti ensaalwa nyingi esuse tuuka ekiseera n'ekosa oyo nayingira buyingizi mu dduuka mashaallah
ayogera mashallah nga si mashallah mashallah teva ku mutima eva kuki kalam nenga bambi ensalwa mutawanya ala kulli hal yokusaba nyi Allah tabaraka wa taala akukingirize ensalwa na binsalwa atero musaba nyi Allah tabaraka wa taala akujje mubaki ensalwa timagobulo gubo muyonjo kuyakwagaliza nabi sallallahu alaihi wasallam yatuga anti la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi wallahi tasubula kuba mukiriza tusubula kuba mukiriza okutusanga okoze echi oyagaliza muganda ocho uliya mulinga nawo chiyagaliza ekitegeeza butabana chi tabana sala chivula ba Allah subhanahu wa ta'ala aya Sheikh Jarulete Dinna wa irahimahullah am yahsuduna an-nasa ala ma atahum wallahu min fadli Allah aliyo gira kuba yudaya oba bakwatibwe ensalwa bakwatibwa abantu ensalwa am yahsuduna an-nasa oba bakwatibwa abantu ensalwa ala ma atahumullah kwebyo Allah byakoze eki byaba wadde ono miskin olumba wabwirire taina tab ichaina mungu yakimuwadde ne nyini nebo yandi badde takyagala kyandize kifuba mchitegere neke nyini tachina mukono ukera kumachanga Allah gabiri domudu ya muwad katibano bako atibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam insalo wano am yahsuduna nasa nasa wano almuradu bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bako atibwa Nabi chi lwachi ilayi ya Nabi lwachi sifi Allah ganti faqad ataina ala Ibrahim fitwaga bili abantu ba Ibrahim ne tubawa kitegerekeka kati bona abanga buli muntu omukwatirwe ensalwa omukwatirwe ensalwa am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allah bakwatibwe ensalwa kulwebyo Allah byakoze eki wano شيخ عثمين رحمه الله يا جماعة أنت تبيت الحسد يبي عليك ينيون يا جماعة تبيت إنسان هو أن يكره الإنسان ما أنعم الله به على غيره وينزو بتيجون بكمان قتي مفاكو ناي أمونتو أكتموا إتشينغرا الله جاود منو نو كتموا مولي Nuhuli anga chiku yisi zabu biyo, chitamwa. Huwa ayyakra hali insan ma anam Allahu bihi ala ghayri. Hukutamwa ichengira Allah cha wadda balala. Min ilm. Allah inzo kubanga muwadde ilm. Au mal. Inzo kubanga Allah muwadde chi. Mali. Au ahl. Aina familia yi. Nga famire mashallah nunji au jahin ainzo kubanga Allah inechiti wachamu wade aina mbera jamu situdemu katyo bulirota mwebi ntuwe beba bitusidwa kumuno wamuno biyabafu nye bulirobita mwa echubachi itachi wahuwa minkabaili dhunub الحسد إنسان وجمعه مزام بيمانيني إلى ومن سمات اليهود إجتئن دشابشي والعياذ بالله الله سبحانه وتعالى يجمع القرآن ود كثير من أهل الكتاب
لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم. سورة البقرة. الله سبحانه وتعالى كما أنت ود كثير ود تجيز أنت بيقوم با بانجي نيو ما بابا أبا ويوي شتام اليهود إنما نيني مبو يقوم با نيو لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا سينغا بابا تشوسا oluvannyuma lw'obukkiriza bwammwe ne muddayo ne mufuuka abaki abakuffaaro singa enamba eyo yonna yonna ekyuka n'edda ewaffe batamwa nnyo obusiraamu tebabwagala. Allah subhanahu wataala agamba nti ebyo byonna babikola hasadan babikola lwa min indi anfusimu ensaalo eva mu bo kitendo mbitendo by'Abayudaaya okuba neki nesaalo. وقال الله تعالى أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أي أعطاهم من فضله abantu Allah baagabiridde obulungi bwe nimbakwatibwa esaalo eyandibadde omutuufu okwatibwa ensaalo yaani نعم أبي بوا نونو مسكين تقولوا أشو مقواتي ويسال تيوان دي بادي مونتو أقواتي ومون أقواتي لمون نون سالوا وكما نين سالوا مبي وفون دي كيرا shiriki omugenzimu shiriki osobola okukolaki nga ebiri mumutima gwo biganya okukolaki biganya okusigala munogaa nedda nina okumutambulira ndabe nga musiranya nogenda mushiriki naye nga ekikututte mushiriki nsaalwa chibula bawensa alwa tayawukana na shiriki tayawukana na balogo n'olulimirwe luba lulogo. Ala ma atahum Allahu min fadli Allah yagabe birungi Allah yagabe ki yagabe birungi nabi wa baba yagadde nabi ma baba yagadde bolaba munnonga aina ekirungi aina ekyengera kyewandi badde osabanga gwe omusiraamu ya Allah nange nzigulirawo ya Allah nange Allah nkusaba ompe nga bwe wawo muddu wo nange nkusaba Allah ompe saba Allah mu bulungi bwe Allah ajja kuwa Allah ganti faqad atayna ala ibrahima alkitaba walhikma wa ataynahum mulkan azima kati naye mukwati bwe salwa kuba twawa Ibrahim twawa famile ya Ibrahim alkitaba twawa ebitabo netubawa hikma netuba w'obukulembeze wa atainahum mulukan azima nemba w'obufuzi nga bwa waggulu nnyo ani atamanyi Ibrahim munsi muno ani atamanyi Ibrahim nabbi Ibrahim alayhi salam musiraamu si musiraamu teri atamumanyi bali bamuyita jajja waabo jajja waabaki jajja waabakkiriza ate mu abasiraamu muyita muti nam mumuyita mutyammwe
ebigambo bikomano tebintu kako mumita nabi Ibrahim Allah ganti millata abikum Ibrahim ene nkola yani tata wa mu Ibrahim tata wa mu Ibrahim huwa sammakum almuslimin ilei ya batuma awasira ya tutume ilirinya ya Ibrahim alayhi salam huwa sammakum ya tutume awasira chitakereka Ibrahim musilam si musilam bonaba mwesako chwanti Allah ganti tuamu wabufuzi wabawa gulenyo baliba mwesako naono ba mwesako chwa Allah ganti ma kana Ibrahimu Yahudiya wala Nasaraniya Ibrahimu tabanga kumu Yudaya Ibrahimu tabanga kumu Nasara ولكن حنيفا ولكن كان مسلم نعم كان حنيفا مسلما ولم يكن من المشركين تبانكم بشركو تبانكم بشي مسجمشي محنفي محنفي تجيزاشي ومونتو ومتري فكودين يوسيا تالي مكونا Ibrahim tayimu makona yadi. Kitakele kika. Kakati, Allah subhanahu wa ta'ala gama nti uyutuamu ufuzi. Yadi muku atibu insarwa, yadi muku lachi, ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah yamu ufuzi. Atira jakusi galanga ya abafuga. Yadi ya vao. Yasi galanga mkule embezi. Muli bagoberezi bani naam Muhammad sallallahu alaihi wasallam abagoberezi bali ba kusigala wo ila yaumil qiyam atire ne kunna kulu enkomereru ya jokulembera agamba ana sayyidu waladi adam kunna kulu enkomera jaganzibu nze nsinge kitibwa mbana ba adamu bonna wala fakhar sikwe wana yasinga ki Na wichtyo Ombaka Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam Yaziza wa siram Naga mwewa lichigamu Nsaruwa Muchijembi tima jamwe Muchijembu mubifuba Bia mwe Ngechisi ingo kulete Nsaruwa muduni ya munu Kwe kutunulira batu singa Bulilo tunulira kusinga la shakke nsaluo ino kuzimba omutima. Bulilo tunulira akola ki? Nabbi yakugamba sallallahu alayhi wa sallam nga qaida yajiwa sahaba wimba sahaba bi Abu Dharr. Niba sahaba balala. Yamuga nti la tanzuru ila man huwa fawqak. Bulijoto tunuliranga akuli waguru. Tunuli angokola chi chija kuyamba nyo okubango otegera Allah webaza Allah buliro tunulira kusinga chikuletera okwebaza Allah eroba mutebenkefu buliro tunulira ngo yagala kuvuganya gundi yakoze kino nange nino chikola oyingidde mu alam munsi yebizibu ebitakoma buli oyagala okola ki okuvuganya gundi yakikoze lwaki nze sikikola kikutwala mu bubbi kikutwala mu butemu kubanga oyagala kufuna oli byakoze eki byafunye Allah subhanahu wa ta'ala baba kuwadde wosula ayetu tunulira inachi hizo kubanga nyumba ye wosula chisenge chimu tunulira asula kukubo
nga wallahi wasula nasula ku kkubo naye yebaze Allah nti nze nsobola okwebaka segerekeka abeera ku kkubo onaakuba otulootwe nakeera ku makyanga talina tabu yonna buli omu ogenda okulaba nga Allah buli omu ayina eddaala lyeyakususa ku munno tunuulira b'osingako oyinza okugansula mu kayumba kattaka tayibu kattaka waliwo atayina ng'asula mu bipapula asula ku kkubo tayina ae gwokaaba kattaka tunuulira gw'osinga totunuulira oweggaali tunuulira atambuza ebigere nti alhamdulillah nze ntuuka kaserengeto nenkolaki bisimillah netambula gwowebigere onasangawa okitegedde enima kyengera mu byengera bya Allah naye toyinza kukitegeera owapiki unzuru ila nimati llah tunuulira kyengera Allah kyakuwadde alhamdulillah ntambula totunuulira kyakuba nti enkuba nedda tunuulira gwokolaki wahakatha n'ebirala bingi nnyo gwatambula waliwo atasobola kutambula waliwo olinga mugenda mu baitul khala emikono gyakozesa mu kulya ate byebigere byakozesa ye eri mutto byetutala tetubirabe ebyo la tanzuru ila man huwa fauka totunuulira kuli waggulu ojja kukafuwala tojja kusobola kwebaza Allah subhanahu wataala ojja kulumbibwa ekirwadde kyensaalwa walio hadithi eno sheikh gyatuleetedde wano eya abi hurairata radiallahu anhu ngagamba nabi sal llah sallam yagamba iyakum walhasad iyakum mbewaza ensaalwa lwaki fa inna alhasada olwensonga nti mazima ensaalwa yakulu lhasanatin erya ebirungi kama takulu naru alhataba nga bwolaba omuliro bwegukola ki bwegulya ki enku obanga bwemulaba omuliro bwegusaanyaawo omuddo oba essubi hadisi mugitegedde naye daif mukitegedde daif sintuufu ku nabi sal llah alihi wasallam naye ala kulli hal mukyo yadde hadithi daif tuyinayo hadithi eki entuufu okuva ku nabi muhammadi sa sallam ngaagamba nti wala tahasadu musiraamu tokwatira munno nsaalwa hadisi entuufu weziri eziri mutafakon ali naye eno abamanyi bonna bajegattako ku bunafu bwayo nam waliwo abamu abagitunuulya mu mbeera eyokuba entuufu naye bananyini nsonga ya hadisi abamanyi ba hadisi batulaga nti siki sintuufu ala kulli hal thumma inna alhasada omuntu bwoba nensaalwa fiihi i'tiraadun ala qadaa'i illahi wa qadari omuntu buli lwoba nensaalwa oba buterevu olwanagana n'okugera kwa allah n'okusalawo kwa allah
فهو لم يرضى أن الله أعطى هذا الرجل مالا أبت يسيما الله هو منتو يسين تلوكي هو منتو يسين ولنا أرومبا شيخ نيغا تاينا سنسونجيريا أنت أمرومبا ووالي وطب just lwacha nsinga ko kuchino lwacha nsinga ko mchino nino mulaga nganze bwenda soma take do mulaga ushitege kati no sango linga yatatabba agenda anonyereza seka yasomesa njagala seko musomo gwa yasomesa nzule mwensobi ngende nzikolechi ngende muradde ngoli maskini bambi agenda tatabaa anonya sobi aha uyasomisa hadithi ya dhaif adnola ba sheikh mulamba nasomisa hadithi dhaif nazimbira ko yirimu kati sheikh choyo banna achogera ngalaganga alumirirwa nayinga wallahi hasad mushtaged جبل أبو الشيخ معلم الجرح والتعديل ينمو يرياو واليو الشيخ با يوغيرا كومونتو يشينتو يشيتو واليو باقا أمبا ندى ويو الشيخ با يوغيرا كونو يشيتو يشيتو والا بالينغا بولا بكازي باجيا شكرا كيكا بالينغا چي كازي مجيا با يوغيرا كولي يشينتو مولوغو مكازي ولي يشيتو باتو كسوبي رام kubanga waliwe bimu jirimu jota manya okujia kuhunga na umaze kuhita muyo chakere kikoba ala kuli hali kati nebi na wabitiru kubamu ba mashayikhi bibamu cha wademu ntu obola ganga botali mmativu eli Allah subhanahu wa ta'ala thumma inna alhasada jamarah fil qalb shekhe uthemini ya gamba rahimahullah nti atiru uchimanya nti ensarwa liba lianda liamu lilo liota wali iyadhu billah haithu anama Allahu ta'ala ala ibade urinso nganti Allah ainaba duwe bagabili debiengira fatajiduhu daiman fi nakidin wa kalak umutunomu sanga wali chisira chona mwenye mivu mwoto vtaina maanyi nemere sobolo mwole mwokulia Mwa ingi na mbuli yotone tubula. Silamu chi. Te wali. Ningu guwao. Te wali nange simanyi. Uli imbo manyi. Manyevi kutawanya. Nsaro ye kujude ye kutawanya ye kumazeke mirembe. Wallahi nsaro ye mala kumute mirembe. Imala kumute mirembe. إلا والحسد ربما يحصل منه باقي وعدوان على غيره إنسان بسير بمو إساو بلوم بغني ومتو ناكل بلوم بغني كمونتو وينا متغني تجانبي يجيرو ناسا نعوب لامبوي لواتي lwaki akulakulanira ku supidi lwaki akulakulana ku supidi kubanga alinzo genda mudogo ne litakola bulungi kubanga Allah ibwa agamba gabirira muntu wallahi ne bologa asigala akola ki kati sheitani kye kuwa mangu nti ono mujje obujja Aini wela vila nti wemuja ote bigenda kwa vyangi. Bigenda kudira. Tepiso vula. Farubama yushawwe sumatahu inda nasa. Shekha gami nti ebisere bimu. Ensalwenu einzo kudira omuntu. Na atandiko kono nereri nyaliyo. Mbola bula biyo
just lwa kwefula ba iman tebalina kyebali nayonoona erinnya lyo abo balogo emaali bagijja muki muddogo bebaolya bagenda mu nnyanja bebaolya simanyi bagenda wa nzoyo muyinako bwino olimba toyina bwino naye jasu yagadde kukolaki kumuswaza mubanno oyo omwonoona erinnya lye ويقول فيه كذا وكذا نغا يعلبواتي نبواتي نبواتي وهو كاذب نينغا والله بيوتمر رمونو بيابوليمبا أو صادق أين زوكبانا بيوغير جيبيري نينغا تابيوغير رموتيما أبيوغير رموتيما قوانسالوا يد جيبيري نهيرا إنسالوا يقولاتي أو صادق لكن يريد أن يحسد هذا الرجل على نعمة أهلا مونتون ومكاتب إنسان ويشين غيرا شاوير الدواء فربما يحصل منه العدوان على أخيه المسلم ورفن يما ينزو قولا كمغان داوي وبلوم بغاني ثم إن الحسد إشير لامونت شاين وكمانيا إن الحسد لا يرد نعمة الله على عبده إيش بوشتغي روبوت رد oyino kimanya nti ensaalwayo tesobola kujja ku muddu oyo Allah kyabasazeewo muwa mahma hasad wa mahma arat kokole ensaalwe yenkanawa kokole obulumbaganyo bwenkanawa ajja kusigala nga ye musanyufu anywa chaiwe Neka soda akatumia na kola chii. Aina akakuisa kao. Nunga ati neka soda akaguze. Banangu mwana alavi. Mutu alavi. Wala inga kasoda kakwa sumu unti insaru. Yes, kasoda. Shekha ganti fa inna kalantamna kadara Allahi ala ibadi. Tusobola gana kugira kwa Allah kuchi. Kubadube. إلان النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيقام بعبد الله بن عباس يمغان وعلم ابن عباس شنو كسم بروسو يلي موانا متو ابن عباس نينا بيانا وصايا حيني بيقام بيامو بولي للا ومزد بياني بولي للدوم واناوي مبيقام بيبينجي بيامو نيونيولا يمغان يا غلام إني أعلمك كلماتين Mufubuka nginda kusumese ebigambo nginda kuyigirize ebigambo bino bikwati atinga bikuyamba ku dunia bikuyamba ne ku akhira ihfazillah yahfazuk kuma allah ne allah jakukuma ihfazillah tajiduhu tujahak kuma allah allah jamusanga masoku بيتاك الشرح يا بيو بيوانف نهين نبي صلى الله عليه وسلم مقاما أنت وإذا سألت فاسأل الله بوبانغو سبا سبا الله وإذا استعنت فاستعن بالله بوبانغو سبا كتي وكتا سنوب يانبيبونا سوكانغو سبا الله بنبي قام بيتوان ديبا ديتو يجريزان آبانا باف Nolia jana kugamba shekhe bigambo binene nnyo kubana iyo iri munene nnyo kubana Ona byalia bisomesaje bakadde Raisho mesabakadde Omwana bwakulirwa mu akide yenzikirize iyo kuma Allah Allah jakukuma Kuma Allah bangalidyo na Allah jamusanganga masogo Amakulu Allah buliwona bawonna Allah jakuta sanga mitawana Bubango saba saba Allah Wa idha saalta fasali Allah Wa idha staanta fasta'in billah Naamu ganti wa alam Anna al-ummata Law ujtama'u Ala an yadurruka bishay Lam yadurruka bishayin Illa bishayin
قد كتبه الله عليك mbaka yamugamba nti kimanye ensi yonna abantu bonna ne webeegatta bonna ala an yadhuruka bishay okubaka akabi konna ke bakutuusaako nga akabi ako Allah teyakawandiika kubanga kakutuukako wallahi tekasobola kutuukako teri kisobola kutuukako okujjako kyeyakuwandiikako illa قد كتبه الله عليك ناتشوسا نتشوسا انسيو نانوي يغتا اوكوانجي كويامبا اوكوباكو تيباكو غاسا ناتشو نا الله تيغامبا بابينغا باكو تشينتو تشيكو غاسا باكو كويامبا والله تبصولا كويامبا اشوكا تيابيو نا Bwino yakolachi bwino yakala bina Allah yabiwandika da program zozo na buli kimucho nacho Allah yakolachi yamala dochi settinga wa illa falay yadhuruk nabwechyo toyina cho sobola kosa muntu olokubo inensa alwa yompitirivu naamwe sobola mukosa lero naye atenchi jakudira oyagala toyagala eteke dokolachi فالواجب على الانسان اذا راى من نفسه حسدا اكيكاكاتاكو مونتو بويرا بامونغو ينامو اكي غوينا غوفنيمو اكا اكي بيرا بيرا اي يتقي الله والله تي الله ايروفو ميريري نيو مويو غو غوغامبي اوكوتي كوبي بي اولي موبي نيو ثم oli mubi nnyo omwoyo gw'ogunnyonnyolo gamba oli mubi ojjudde obukyafu nenga ebigambo bigamba ani bwe kennyini byegambe wayakulu laha era ogamba omwoyo gwo nti kaifa tahsudina annasa ala ma atahumullah min fadl osinzira kuki okwati bwesaalwa ku bintu Allah byazagabirira abaddu be mu birungi bye kaifa takrahina ni'mata Allahi ala ibade otamu oti ebyengera bya Allah ku baddu be erogambye nti araaiti law kana hadhihi ni'ma indaki atuhibbina an ahadan yahsuduki alayk obuzo omwoyo gwo okiraba otya singa kibadde kikyo wandyagadde omuntu yenna okukwati bwesaalwa kukyo وفمريرو مويوك وكذلك يقول لها أنت لو حسد وكرهت أو غامبي والله نبونا كواتي بوينسالوا نبونا تاموا الله بيا ودا ودبي توينا تشوغينا كوسامو دويو كاتي توزا نيا توزا تشي وتبين كيري kubanga oyino kimanya nti ebizibu byonna ebijjudde mu nsaalwa byonna biddira nze musajja wattu oba mukazi wattu gwe nkwatibwa ensaalwa tebirina kyebigenda kunnyamba wayada ma fihi min alhasadi byonna ebyesaalwa zireke wahinaidhin yatumainu wayastarih bonaba bwotyo ojja kusobola okubanga okola ki otebenkera ate owummule اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأعمال لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا نعم المولى ويا نعم النصير نعم
Esinsalwa omuntu okusaba Allah kuwe ekifaanana n'ekiyawa munno ekitekina mutawaana awali omutawaana nga osunguwalidde ng'osunguwalidde ekyo Allah kiyawooli nekino wulya nga kikutama esaalwa wejjira naye okusaba Allah nti Allah kusaba nange ompe ku ilmu kusaba nange ompe ku ogundi okitegedde ekyokubiri ensaalwa eno byetutunuulira betusingako
tubikola ku dunia naye ku dini otunulira gwe akusinga mubitegedde bilaks eddiini tunulira akusinga totunulira gwokolaki akuba nti ate ebiseera ebisinga ku ddiini tutunulira nyo betusinga olajja nagamba ya akhi jangu osomeko Quran kati nze no nzimanya alfatiha naate kati kati gundi oli atamanyiddeko dda nojiraba tagiraba isiraamu jangu osaale ku jama kati nze nonenya jama naye gundi tasaala genda okwate kuli atasaalira ddala nze musingako nno kitegedde kati teweegeraageranya nabononefu teweegeraageranya nabantu banyomeefu tasaala nga weegeraageranya n'oyo tunuulira akusinga muki mudiini mu busiraamu akusinga tunuulirako waggulu kitegerekeka ofuganye mwebyo Allah byatukubiriza okukolaki okuvuganya ebyo tebirina buzibu ebyedduniya bw'otunuulira ekyengera Allah kyawadde munno n'osaba Allah akuwe so tewosabye Allah akimuggyeko kitegedde birina enjawulo okusaba Allah akoleki n'okusaba Allah akuwe kikolaki tekirina buzibu kyoba nabbi sa salam yagamba nti la hasada illa fi thnataini teri nsaalo kkirizibwa okugjako ku bintu bibiri kuntu meka rajulun ataahu llahu ilma omuntu allah gwawadde ki okumanya okitegedde osobola okusaba allah akuwa erimu efaananako eyooyo oba okusingawo ekyo tekirina buzibu n'omuntu allah gwawadde qurani osobola okumukwatibwa ensaalwa naye si nsaalwa gye tuyita ensaalwa mukitegedde just kwegomba allah akutuuse weyakolaki yamutuusa n'owokubiri wa rajulun ataahu llahu maala n'omuntu allah gwagabiridde emaali fahuwa ng'omuntu ono emaali ye agisaasaanyiza mu makubo ga allah nange singa nfuna ku sente nenyamba ku banaku nenyamba ku bamasikini nenyamba ku ki nga gweniyayo yeeyo si nsaalwa evumirirwa si yesaalwa ekolaki evumirirwa naam okitegedde oba nedda ekyo kirwadde kibi akijjemu okusabira munno mu ngaakijjemu just kyalina okukola asabe allah abalungamye just kitegedde asabe allah akoleki abalungamye fe obuvunanyizibwa obwaffe kutuusa omuntu ateredde tateredde ebisi bibyo okitegedde kwekyoba okola saba allah amulungamye bwaba tamulungamiza tolina buzibu bwonna bwofuna wama arsalnaka alaihim hafiida tetwakutuma genda kubatambulirako buli webadda abalondoole nedda okitegedde gwe ekikulu kya byonna kolaki ekyokubiri bwe baba bamujerega ekyo kyandimwongedde n'amaanyi obutaba na sente akitegedde tekimumalaamu n'amaanyi yadde okitegedde allah yatugamba mu quran watilka al ayyam nudawiluha baina nnaasi zino ennaku tukyusa nkyuse kati ye yalina mu kiseera ekyo okitegedde nga bali tebakolaki nebikyuka akkirize allah kye yagera
Shitaged. Kakati Allah ya musako mumbere rinala wabukirizawe. Kati amutade mumbere niragala wabukirizawe. Shitagere kika. Kati aguminkirize. Asawe Allah amwesente. Awazi mudize. Na yeta gizaga mandi Allah wanubajieko. Shitaged. Naam. Naam. Wechechiri mutima gwo, chechiri mutima gwo. Ngata tete chisogola nga wachangala. Seka mutangule yoje mugenze kati ngulu kanisi chachi kwa kula ke kwa ngulu naka jaka kwa kila tikati. Anasolo kujia mwishu fungatabi imani. Kati ngulu katatia sogola. Akwebu zizako. Anebu zizako. Lebo na hapa kwa hila wajia wa hiyo. Taib, taib. Olibwa wabazi nga ze kwebu zako. Munyo nyole chitufu chomanyi. Toyongeram ayito kendeza yogera chomanyi ekibayita alistishara kitegedde okwebuuza kyekiri mubusiraamu wayo nanankolya bulungi omulimu guno yogera kyebakubuuziza naye olitanakubuuza kitegedde oli amusemberedde ha oyo sento gezo nonyi tanna kubuuza ako nti owaayo omuntu ono ali atya bw'abazzi n'akwebuuzaako munnyonnyole kitegereka kifaananako nga bona abantu oyagala kuwasa mukyala oli azza akwebuuzizzaako waayo nina omuwala gwe nalabye mu kifo bwekiti ali atya nnyonnyola kyomanyi bw'oba tolina kyomumanyiiko osukutu mugambe mulaba bulabi mu kkubo simumanyi nnyo bw'oba olina ky'omumanyiiko nti ha oyo okay ayinamu obuzibuzibu bwe buliwa ekisooka tabuuza bantu ekyokubiri yeewulira oyinza okwogera by'okola ki by'omumanyiiko by'otomanyi toyogera waliwo omuntu omu nga ajja okwebuuzaako n'agamba ha lakad waqata ala khabirin otuuse ku mukugu tuula nkunyumize byamanyi nibyatamanyi wallahi oyo gwolaba yakola bwati wallahi billahi oyo naye nga byonna byonna mulimu ebutuufu naye ngaakoze eki ayongeddemu toyongeramu kyebakubuuzizza kyokomako kitegeera naam wabarakallahu fiikum naam nambaddemu kikulu bawulidde nabbi yagamba nti idha samitum bwe muwulira omwaziinyi muddemu kikulu baba bawulidde kati baba baddemu baddemu inshaallah naam Nandu gila, nandu gila. Nandu gila.
Takolanga ki? Ntitomusomesa ngako. Nsalo. طيب بارك الله فيك ناتشو قد نيمبا غامبا انسالوا نابا من يبا ينجرام تسجل كيكا بيبان سالوا نمو يريمو ينجرام يو ناتي بطيو بطوكا مدنيا تيتي ريلا تسجل كفشو ينوكولا مبيون نا musobola okutuula bwoba oyagala kyejjamu ddala ngaoli oyagala kyejjamu osobola okutuula naye n'omunyonnyola kubanga twayogera ebintu bibiri waliwo ebintu bibiri waliwo okusonyiwa n'okwesonyiwa kati kwekubibiri oyagala ki muli kyowulira muli ki kyoyagala tomusonyiwanga ne wamwesonyiwa basi kati mwesonyiwe muleke ne tofuna mpeera za kusonyiwa oba tokoze ki omuntu asonyiye Allah agamba nti faman afa wa aslaha fa ajiruhu ala Allah bw'osonyiwa ate n'olongoosa okulongoosa ki Allah kyategeeza noddira munno tutereeze biri ebyemabega tubiveemu tugende mu maaso kitegedde Allah agamba nti oyo empeera ye Allah yagenda ogimusasula kitegedde akati mu bufunze bw'obanga muyinamu ako nakukwogerera kola ki ng'omwana adamu osobola okunakuwala nekulembeza ekyokusonyiwa n'ojja okifunamu ennyo kitegedde kulembeza ekyokukola ki ekyokusonyiwa ojja kifunamu nnyo insha allahu taala ekyokubiri kitwale ebigambo byanjogerako nze byongera kunsitula madaala wa Allah okujjako nga naawe weesasuzza n'osisinkana boosisinkanye oyuseeka nomulaba lwakulinnya bituuti naye nze namusomesa nanjogerera okitegedde kasita mutandika okuwanyisaganya ebigambo gw'omwogerako mubooli muba okola nabo naye naakwogerako eno muba mwesasudde okujjako ng'oyongeddemu bw'oyongeramu awo Allah n'atandika okukuvunaana ati kitegedde naye ng'emirimu n'ensaalwa la haula wala quwata illa billah kitegedde saabusabye Allah kukutukuza mutima naye tukkirize byonna tusaale insha allah naam kibuuza mukiwulidde nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti namba esinga obungi mu umma ye bafa nsaalwa onaabuuziza nti ekyo kikwataganirawa n'okugera kwa Allah n'enteekateeka za Allah si bwe kiri okusooka kwa byonna bwato nabbi bwe yakyogera sallallahu alaihi wasallam nti namba esingwa okuba ennene y'abantu abafa bafa nsaalwa kwatibwa nsaalwa nabiiso kikozesa liiso tekigaana okubanga Allah subhanahu wataala yagera nti ojja kufa ki nsaalwa nga munneera yagikukwatiddwa naye ekirungi nti ffe
Allah subhanahu wa ta'ala yakuwe chikutasebio. Ntakereke. Ombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi yetu gani? Buliru naku yakeranga kusaba Allah mukingirize bintu ebi. Min al-ayn wal-jan. Yasabanga nyo Allah mukingirize biso amukingirize neki nama jinni. Ntakereke. إلى الله يشمغاني من القرآن يكاد الذين كفروا لا يزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الله قام النبي صلى الله عليه وسلم بايا قال أنك بجي بكتوسيكو بزبنا ما صغابي بكتنولي دي بتنولي زبول والا وبوفي اشتغد نسالوا جاء يقرأ كوانو من القرآن اشتغد كيكا na ye nabbi buli unaku ya saba angeduwe na ya gamba sohaba atunyumi za ganti oluva nyumaluwa Allah musize sura zine biri almuawithatain kula audhu bi rabbi alfalak kula audhu bi rabbi nas taraka maasi wahu ye kwa atakweze sura yusika dena habita chiteket eze sura musilama isomuru unaku ya mirundi ya meka ujimanyi Sema mirundi ya meka. Bala. Kusubuhi mirundi ya meka. Kudhuhuri ya mirundi ya meka. Gumu gumu. Second. Kwa asili nodamu na okulachi. Mirundi ya meka. Kumagaribi nodamu na osoma. Mirundi ya meka. Orumalaisha nodamu na osome. Mirundi ya meka. Bobo gendo kweba kutulo. No damu no osoma emirundi emeka kitegeza aki nadhikari zo kumacha naye ala kulli hali zine sura kitegede buli luvanyuma lwa sala zisominga ngabola bantu bako dokita kolere eddagala nagali no lya kumacha no lya mutuntu lino lyaddi ni adhikari hizi bobozi kola nabi ya kuwe daga ili okumacha dozi okumacha obweke bumeka check it kudhuhu ni nomira obweke bumeka kamu kamu kwa asri nomira kumagari binomira kusatu kusatu kuisha nomira boboge ndo kwe baka eyo dozi boboji kozi siza toge nda kuda yoku lumbi wachaba itaainun wala hasad اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم لك الحمد كله وبيدك الأمر كله على نيته وسره ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والحمد لله رب العالمين.